Abakilomita 5 Omutanda nabo abasimbudde kilomita 5 nazo Omutanda azisimbudde. Kati ndozaawo ffenna tesigadde emisinde mirala kati ffenna abatambula musigale ku dduyiro kati ffe abaze okwekwata obufaananyi Kenya Ssaabasajja tweyanziza nnyo tweyanzenge Ssaabasajja tongera okusaba Omukama akuwe obulamu obulungi ayi Ssaabasajja simu yange shaka babatadde baba babatadde twakana akamotoka otalina byakolako abagenda asose nomuntu asooka bangambire kono mungambire kasika musaidi gendo just yogera nimpola
Kati ono mulaba ayimukire wakati ng'omuŋŋambirako oba naddako eno oba nayongerako eno. Oba drone. Afande mwanangu sikia mwenu. abasajja basinga bateno muteni ebituga mpetiwani bana muteni abulaza naye yagenda okudduka mpaka simukaye babikodinga bawe sigenda kuba twagala twebaza bwebaza Katonda, twebaza bwebaza Mukama waffe Ssaabasajja Kabaka asiimye ye yennyini mwene najja tusimbula ku makya ga leero. Tulaba nti emisinde gino gigenda girinnya gikula era nga gyongera okukola kye giteekeddwa okukola, ng'ensimbi ezivaamu gibeera abantu abalina obulwadde bwa mukenenya n'okubunyisa amawulire ago. Emisinde gino tewakyali kubuusabuusa nti mu ggwanga gye gikulembedde mu bantu abangi, mu Afrika gye gikulembedde, mu nsi yonna gikwata ekifo ekitasukka kya kusatu. Kitegeeza nti waliwo omulimu ogukoleddwa. Tongera okwebaza abantu ba Buganda, twebaza abantu ba Uganda mu kwegatta awamu nga Kabaka bwe yatukubiriza nga ali ku Namulondo. Tulaba nti waliwo okugenda maaso. Enkuba bwe yatonyera abamu twabadde tutidde, naye tulabye ng'abantu enkuba bagitadde ku bbali ne bajja mu bungi. Tugende nga tukola bwe tutyo, engeri yokka gye tuyinza okukuza obwakabaka buno n'eggwanga lino. Bwe twegatta ku nsonga ddala ezibeera ezikyusa obulamu bw'abantu, tuba tubawadde obukulembeze. Twebaza Aibeene okuwa abantu bwe obukulembeze. Bannange nsanyusa okuba misinde gya baffe. Kinkakatako nga nze omukyala Omuganda, muzzukulu wa Buganda era ndi muzzukulu wa Bukeddeko Ekanyanya, muwala wa Tomusange Ferdinand Ssenyambalambi Paul ayebase Kanyanya ewa mugenzi tazze omusu gw'Ekanyanya. Nina okuba mu nsonga zino. Emisinde gino tulina ogyetabamu nnyo kubanga tulina okulwanyisa mukenenya.